Farm Business Uganda ekitongole ky'abalimi n'abalunzi. Bano bawa abalimi n'abalunzi amagezi agabayamba okwekulankulanya n'okwenyumiriza mu bye bakola. Gwe omulunzi w'enkoko omuli eza broilers, crailers, saso, layers ne loko. Jangu ofuna amagezi ku ngeri ey'ozirabiriramu olyoke ofune amagoba. Ate bwe kituuka ku byennyanja basima ebidiba n'okusomesa ku nnunda ennungi ey'ebyennyanja omuli empuuta, emali, engege. Ate tebakoma okwo, bakuyigiriza n'okutabula emmere y'ebyennyanja okusinziira ku stage ze biba biriko. Omulunzi w'ente, embuzi, endiga, obumyu nawe batuukirira ofuna amagezi. Aba Farm Business Uganda bakowola naawe alunda embizzi okubeetanira anti bakufunira breed z'embizzi ennungi ezikula amangu omuli Landrace, Large White, Hampshire, kuteeka ne Cambrough. Gwe omulimi n'omulunzi lekera kwemulugunya, beekwate tojja kwejjusa. Bakufunira ensigo kw'oteeka n'okusomesa ku nnima y'omulembe ekwatagana n'ebibala omuli emicungwa, emiyembe, amapaapaali, obutunda n'ebirala bingi. Gwe omulimi wa vanilla naawe teweegayaalirira anti aba Farm Business Uganda webali okuyamba. Gwe omulimi w'ebitooke naawe jangu obeebuuzeeko ku butya bw'osimba ebitooke ne bitakuwa kiwuka ate ne bibala bulungi. Funa amagezi ku kika ky'emiti egikula amangu egigumira embeera y'obudde omuli emisizi, peyini, kalitunsi, emivule n'ebika by'emiti ebirala bingi. Aba Farm Business Uganda bakuyambako okufuna ebigimusa ebirungi eby'omulembe okuli eby'omu ttaka n'okufuuyira n'amadagala ag'enjawulo agayamba ebirime byo okukula obulungi nga tebirumbibwa biwuka. Ebirime omuli muwogo, soya, kasooli, lumonde, kabeji, ensujju, watermelon, ennyaanya, obutiko, ebijanjaalo n'ebirime ebirala bingi. Ebintu bino byonna bakuwa amagezi ku byo okossaako n'okubikufunira. Okumanya ebisinga osobola okubirako aba Farm Business Uganda ku 0753 19 95 12 oba 0761 48 0004. Osobola n'obafunira ku WhatsApp ku 0752 83 84 89. Farm Business Uganda, farmer to farmer, mulimi ku mulimi. Kwogera n'ogamba nti tunoonyeza walungi we tukwatidde vidiyo. Eno tugikulambuuzizza ne tukulaga engeri ekintu ekitambulamu mu mbeera efaananako okwo bw'etyo. Kale okutwalizaamu oba awalala twagala okuba nga tukwebaza gwe yatandika naffe okuba ng'olaba vidiyo zino okutuusa olwaleero. Tumalirize vidiyo eno obe ng'osobola okuba nga naawe obaako ky'osoma obaako ky'oyiga mu mbeera efaana bwe tuga nti Farm Business Uganda tumanyi nti ekintu ekitono so kifuula bizinesi. Abantu abamu tekyetaaga bintu bingi nnyo okulima kinene naye tandika n'ekitono kirabe nga bizinesi igenda kuwa n'okusinga oyo yeerowooza nti ye bw'alima ekingi oba walunda ekingi asobola okuba nga kyekisobola okuba nga kimuwanirira. So olima ekitono naye n'okirabira bulungi ne kikuwa ssente gwe nno naawe n'oba nga osobola okuba nga tewejjusa. So tukusaba nti nno otambule naffe, otambula naffe kubanga ffe tukuwa amagezi. Bantu bangi abatwenyumiririza munaamu tebajja kujja mu kamera wano eno mu mbeera efaananako okwo bw'etyo. So ffe tuli banjawuloko okwo. Ennamba mwe ziri mu kalango ez'okubako n'eza WhatsApp. Osobola okujja n'oba ng'osobola okuba ng'okola ki ng'otubuuza. Nawe ayagala okusomesa era tukubuulira emitendera gy'oyitamu n'osomesebwa. Kino njagala nkyawule nga tuli mu kamera nti omuntu yenna ng'oyagala kusomesa Katonda kyanjawulo naawe akalina ng'obuuza. Misaakiya eriyo abantu abajja nga ayagala musomesa ekyokusomesa kyanjawulo n'okola ki n'okubanga ekintu okirina ogabana nina Katonda kalina katuuse wano nezi nkoze ntya. Kyanjawulo ekyo n'omuntu ayagala omusomesa atandike ekyo kyanjawulo. So ekyo njagala mbe nga tuli mu kamera okubanga tukikutegeeza mu mbeera ezifaananako okwo bwe zityo. Njagala obuuze ku balabi baffe abalungi. Abalabi ba Farm Business Uganda bali ku YouTube mwena tusobola okubeebaza okuba gye tutandikidde okutuuka wano. Eno vidiyo gye tugenda okukwata yesembayo olunaku olwaleero. Kitereezezza bulungi olwaleero si buli wamu. Si buli wamu nedda olwaleero yesembyeyo. Kati yes ntuuse okubeebaza mwena abagezi nga mutugoberera
kubutunda webaze n'abatuwa ku mirimu n'abatuwa ku mirimu n'abagenze nga batuwagira buli kimu yes ndio so kubebaza n'abatatuwagidde naye nga kye bali bakifunye kuffe nammwe twagala okubebaza n'abalala basobola bakubiriza yes ntino niwoba tewajja kuffe zinendo kwa yes osobola okujja ne tukuwa amagezi ne tukulagira engeri y'okutambuza emirimu gino olw'ensonga oli ayinza okuba yakuguza endokwa obanga gwe kenyini weekola na cybedio naye nga tolina idea ku butunda nga tosobola kubulima yes kati osobola okukwatagana naffe ne tuba nga tujja ku nnimiro yo ne tukuwa amagezi n'obanga ekintu okifunamu ngaffe tukifunyemu kubanza ekyamazima ngezezaako okifunamu yes wenatandikira si wooli waliwo enjawulo basebo ne banyabo tambula naffe naawe olabe enjawulo mu nsonga ez'okulima n'okulunda nabadde ne dokita omu mukwano gwaffe nnyo tatandika naye ali saidize eyo yesejja kwogera naye ekituufu tosobola tambula naffe n'otenyumiririza mu mbeera efaananako bwetyo so tambula naffe tukuwe endokwa ennungi ez'obutunda tukuwa amagezi tukwase project tugikuddukanyize project etambule bulungi komanya ogiwadde abantu nga kye bali okola bakitegeera mu mbeera efaanako ne woba oli luddawa esigala etambula kakati bw'obanga oli weruwagwa nogamba naye ate wakolera ffe tukolera mmwe twajjirira mmwe nga bayibuli wegamba nti yesu yajjirira boonoonyi naye ate ffe twajjirira mmwe nga farm business Uganda bisawakiya akatunda kano ndaba okalegesezza njagala otaasa oyo ali eyo okalegesezza gozi kyokka eriyo abakalegesa seŋŋeeti kyokka ate eriyo abakalegesa waya kakati gwe ssebo osingirawo oli akalegesezza namala kuba kusengenga mala ate nga ataddeko akatimba yes kakati byonna tebyali badde bibi era sengenge ne waya byali badde birungi kuba bigumu naye obuzibu obuli ku bintu ebyo omusana we gwaka ennyo waya esuuwa eba ebuguma eba esobola okwokya embowabowa z'obutunda neziba nga zifuna ebiwundu kale kyekizibu ekiri ku waya nesengenge zoyogerako kati ife tukozesa goozi zino waliwo goozi saizi enene esobola okola nga waya oba sengenge gyebakozesa abamu waliwo goozi abamu saizi eyo bagiyita 15 eba ekola bulungi nnyo kulega zezibeera ku main then noleeta saizi waliwo 36 36 abamu bakozesa 28 naye 28 eba ekutuka oba ogisika ng'oli mugirega ekutuka nnyo okola batukozesa 36 era yeno gyolaba eno eyayitako eno eya 36 then enene yeno ekumaini gyenjogerako yo saizi tezenkana zonna ezikola obulungi nolaba ekitindiro kyo nga kigumye bulungi nga kisobola kugwa omuntu omulala ayagala kutegeera singa mba ndezeeko waya nenteekako akatimba nga siregeseza goozi nange nsobola okuba nga nfunamu era ofunamu naye ebikola ebimu bifuna ebirwadde olw'ensonga waya eyo esobola okwokya biri ebiwabowa bino kuno kwekaba nga kayise ku waya eno gyoba oteeseeko eba esuuwa ebuguma mu biseera eby'omusana nga mungi ogenda osanga kuno eno ku luwabowa luno olwakatundu nga kuzeeko ebiwundu era ennimiro yo efuna ebirwadde mu maaso eyo naye kati nze nkozesa goozi yesigala mu mbeera yaayo nesigala nga yo tekosa kikolo era tekosa katunda kasigala kalamu bulungi buli kimu ate ekirala nti goozi ono akatunda kano kabaako tugiyita emikono egimu egikezizingirirako naye ate ku waya obuntu obuba buseereza kitegeeza singa ofuna empewo ey'amaanyi kisoboka okumaliriza nga akatunda ko bakafuuye oba ne bakabikkula mu mbeera endala efaananako bwetyo kiba kisoboka Misakia akatunda kano mba nsobola okanoga bbanga ki bwe kali wano okuva twakasimira paka okukadiwa kantandisa okanoga olaba kano tekali mu mwaka mulamba bwe kali wano kakyasobola okutambula
emyaka emirala 2 mu maaso nga tekalina buzibu. Emyaka emirala 2 nga tekalina buzibu. Kasamba nga ndikafuira mu budde naye obuzibu bwe tufuna ebiseera ebisinga obungi ku bantu abalimo obutunda. Kati olaba kano wekabala bwe kati ekaliko kimuli kingi. Yes. Balekera okufuira bakomaawo. Okay. Osanga nga mulimu ebiwuka ebize ne bizimbamu. Nebibanga byonoona obutunda obwo. Ogenda osanga enimiro ogenda ogifuuyira omulundi oguddako nga etandise okumulika naye nga ekigenge kigiwambye. Oluusi nga n'ebikola ebimu bitandise okala amatabi agamu waggulu eyo nga bikala. So osigala ofuuyira niwe kubanga tekuli butunda ebiseera ebyo nga bweddeko osigala ofuuyira bufuyizi naye banga ogoba ebiwuka nga tebigirumba enimiro eyo. Esigala ewangaala paka ekiseera kyayo ekituufu ekiba kituukidde ekyokukadiwa oba okufaawo. Tugendeko ne wali tubalage bakakase nti nno tetujja kubagamba nti bwakatandika okwengera. Okumanya akengedde okaleeta kale ya papo. Kano kakyali kabisi naye kano kengedde. Naye kati butandise. Tunagenda otuuka mu mwezi ogw'omukaaga kagwako okuyingira mu gw'omusanvu. Tunaabo bonanga obusinga obungi bwengera ngera awo ndi mukunoga bungi. Era awo ensuubirira okunoga ekire zitandika binaawo okugenda maaso. Bwenimire obutunda bw'okwebuli. Twaliza wamu. Kitegeeza ngenda nkanoga emyaka gyange 4. Gwe nno Funzo gibeera 3 naye kasobola okumalayo emyaka 4 wonna. 4. Webale kubanga ekumidde ku Farm Business Uganda. Misakia, njagala oweeyo omuntu oyo akalowoozo. Ekigambo ekyamagezi oba ekigambo ekikyusa omuntu oyo yatannabatandika omuntu oyo yali atandise oli kitegeera. Muweeyo ekigambo ekyamagezi. Kati omuntu oyo yenna atannaba kutandika kulima katunda. Noba olina akataka katono. Nze nkusaba wenyigire mu mulimo gwa katunda. Kuba ffe tulimye obutunda. Naye obutunda ye business esobola okuwa sente. Nobanga alizironda obulonzi mu biseera by'okunoga ng'otandise okunoga obutunda. Kale mbakubiriza bonna ababa bagadde okulima obutunda batwekwateko amasimu gaffe kwe gali babeere nga batukubira endokwa tubeera nazo mu bungi n'obutunda obwengedde webanga waliwo abwagala nabo tusobola obufuna kuba zino ennimiro we ziri si eno yokka n'endala gye ziri aba asobola okutukubira ku masimu gaffe n'abanga asobola okufuna obutunda obwenvu n'endokwa gye ziri buli mutaipu ekika kyonna ky'oba oyagadde osobola zifuna niwoba oyagadde bungi ki bwona bubeerayo. Tweyanziza nnyo tweyanzege abaganda balina enjogera egamba nti n'alima walungi ate tannanyuka. Tutera okubatuusaako abalimi baffe. Tubeera bize emirimu egyo gye mutuwa naye ate ne tubalaga n'abalimi baffe ebimu bye batuuseeko mu mbeera efaana bwetyo. Farm Business yajjirira mmwe mwenna. Tuga nti fama ku fama mulimi ku mulimi logo ya kitooke na mutwe gwa nte. Ekitooke kikiikirira eby'obulimi byonna oba ettooke eryo ly'okula likiikirira eby'obulimi byonna ate omutwe gwe ne gusiikirira eby'obulunzi byonna. So tuga nti logo ya kitooke na mutwe gwa nte tuba tukutegeeza nti logo eyo gy'oli okulaba ente gy'oli okola ekiikiridde eby'obulunzi ate ekitooke ne likiikirira eby'obulimi byonna. Twatandise bwe tutyo era ndowooza leka tumalirize bwe tuti mu mbeera efaanako bwe naye nga mbagamba nti yingira mulimu ogw'okulima nga tokyamuse mwewala ababbi abafere abayaaye mu mbeera efaanako bweti eriyo omuntu asobola okujja mwewale WhatsApp groups ezo mwewale zi Facebook ezo mujje omuntu ng'osinzira nawe okulaba nti ono mujji wano naye tojja Facebook yo ekimu ku bintu ebidiriddeko abafere oba abayaaye. So naffe twabasise ntubaga tojja gye tunoga nti banzibira ku Facebook twabibagobako temukyajja temukyabitugamba kubanga ebyo twalabanga ffe tebitutwala mu maaso. Kale omulabi waffe omulungi weebale kubanga otugobera sharinga linki o subscribing o liking mwaba tufuna ku lutimbe ng'olwa YouTube mwe mubafunye naye ate aba TV n'aba radio mwenna twagala okubanga twebaza eri abatulaba sseba ate ne bamanyi batuwuliriza mu mbeera efaana bweti banga tumaze nga tetuliyo ku radio bakubira essimu ne baagala otukulamu emidookoli naye ekyatuyimiriza emirimu tulina mingi ate bwe tubeera n'emirimu mingi naffe twagala okubeerako ne famire zaffe. So twabakubiriza nti mufune essimu eza smartphone oba mugule TV zammwe zibeere mu mayumba gammwe mu mbeera efaananako
bwetyo. Mwebale okubanga mutambudde naffe okutuusa akadde kano. Farm Business Uganda ekitongole ky'abalimi n'abalunzi bano bawa abalimi n'abalunzi amagezi agabayamba okwekulankulanya n'okwennyumiriza mu bye bakola. Gwe omulunzi w'enkoko omuli eza broilers, crailers, saso, layers ne loko jangu ofuna amagezi ku ngeri ey'ozirabiriramu olyoke ofune amagoba. Ate bwe kituuka ku byennyanja basima ebidiba n'okusomesa ku nnunda ennungi ey'ebyennyanja omuli empuuta, emale, engege. Ate tebakoma okwo bakuyigiriza n'okutabula emmere y'ebyennyanja okusinziira ku stage ze biba biriko. Omulunzi w'ente, embuzi, endiga, obumyu nawe batuukirira ofuna amagezi. Aba Farm Business Uganda bakowola naawe alunda embizzi okubeetanira anti bakufunira breed z'embizzi ennungi ezikula amangu omuli Landrace, Large White, Hampshire kuteeka ne Cambrough. Gwe omulimi n'omulunzi lekera kwemulugunya beekwate tojja kwejjusa. Bakufunira ensigo kw'oteeka n'okusomesa ku ndima y'omulembe ekwatagana n'ebibala omuli emicungwa, emiyembe, amapaapaali, obutunda n'ebirala bingi. Gwe omulimi wa vanilla nawe teweegayaalirira anti aba Farm Business Uganda webali okuyamba. Gwe omulimi w'ebitooke naawe jangu obeebuuzeeko ku butya bw'osimba ebitooke ne bitakuwa kiwuka ate ne bibala bulungi. Funa amagezi ku kika ky'emiti egikula amangu egigumira embeera y'obudde omuli emisizi, peyini, kalitunsi, emivule n'ebika by'emiti ebirala bingi. Aba Farm Business Uganda bakuyambako okufuna ebigimusa ebirungi eby'omulembe okuli eby'omu ttaka n'okufuuyira n'amadagala ag'enjawulo agayamba ebirime byo okukula obulungi nga tebirumbibwa biwuka. Ebirime omuli mwogo, soya, kasooli, lumonde, kabeji, ensujju, watermelon, ennyaanya, obutiko, ebijanjaalo n'ebirime ebirala bingi. Ebintu bino byonna bakuwa amagezi ku byo okossaako n'okubikufunira. Okumanya ebisinga osobola okubirako aba Farm Business Uganda ku 0753 19 95 12 oba 0761480004. Osobola n'obafunira ku WhatsApp ku 0752 83 84 89. Farm Business Uganda, farmer to farmer, mulimi ku mulimi.